Infomedia yafetu kusensonga. Mbadde njagala nnyo maama wange. Mbadde njagala nnyo maama era bannange bagamba nti taata aluma. Abantu bagamba nti taata aluma. Taata aluma era of course aluma. Naye obulumi bwa maama bulalamu. Era atannafiirwa maama mu buli kyosobola kuba maama olunaku nzijukira bambikira maama. Ne bangamba company ate woli ate boss twadde twakamukuwa replacement ate ki nze bibe nanzijukira nali mpuliranga ebirooto nze nali ndogootana na kimu bannange okolera ku kyeyo okufiirwa kukutamya ekyeyo tosobola kulinnyawo baasi omuntu afudde kweganze natuukanga nze nange kati ndaba SB4 n'obudde bwennyini obw'okunkozesa nze ndabanga obuweddeyo sikyalina kyamaanyi kyennoonya kati gwe mbadde nkolerera asanyuke afudde nze sirina mwana n'abalina abaana baba tebakakaalukana nnyo nze nkyali kibbebi ndi kiwere ndi kito sagala nakwogera ssente kuba yali aŋŋaanye nokuŋŋaanyiza okutuuka wano mu Uganda Jackie O era kiba ne kiba kyabulyazamanya ne simwebaza mami Fat nze nali ku ofisi nga nkyakaba nali awo nga kakadde katuuse ku sport. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi bwo businkana bulenga wokka Mityana Road lunaku lubalwa lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gwodiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. So Dubai wavayo ddi? Dubai navayo ndowooza ku Monday. Navayo ku Monday. Wakomawo nga mami tanaba kuziikibwa. Naye nagenda nefuna obusibu nti nafuna connection flight. Mu kufuna connection flight nentuuka Ethiopia era nenziramu nensiraanirayo. Tebakyusa obudde. Tewalinya direct? Saalinya direct, ba direct zonna ezaaliwo zonna zaali za nali ngezaako kulaba nga ntuuka mangu ate nga nebbeeyi ya direct kubanga nali nina okulinnya either ekiro ekyo oba enkya ku makya. Ate Dubai ina system nti ennyonyi zonna ziri within 24 hours oba bookinga bwe bagamba nti express towakana. Yes, bwe bagamba nti express towakana so nga nina okuwata nnyo. Nga kitalo nnyo ekyamuzeeyi bambikira awo lunaku lumu lunaku bbiri nti afudde. Eza yarwalako? Kubanze sijjukirayo kusindika yadde n'ekikumi nti kujjanjaba nga SB4 tunaaba wano naawe kyova olaba nga bakugamba nnyo nti buli muntu yenna yeekebeze pressure. Weekebeze pressure nti pressure tusobola okuba wano ng'olaba oli mulamu bulungi pressure iyo express birawo
oyingiraawo n'otuula ku ntebe oba obadde olina kyonywa anti Haji abadde atuddaawo mu ntebe tumusanze asirise titumusanze asirise so pressure mukadde gwe gwasooka okumukuba tegwe yamutwala awo mule mirembe nalabye wapostinze ennyumba nogamba mami manyi mu bulamu waliwo bintu byetukolerera asinga obungi abavuka kwera bazadde baffe timama asuleko obulungi aleko obulungi yeyagale so gwe plan yali etya y'ennyumba eyo ennyumba yali kubanga mukadde waliwo ennyumba gye twazimba ye Masaka gye twazimba Masaka nenze kale actually munze mbadde sinnatuuka kutaki eyo nga nkyakola sewantu eyo mbadde actually posting nga nayo ng'ebyo byeyo era olaba tennaggwera nno ddala eyo frame era olaba mabulooka gate munda byonna bifulukwa munda bifulukwa naye nga mbadde nsuubira nti bwe tunaamala maama beeko wajja andabe tutuuleko ng'omwana yenna kwanze first born ate first born yaba nekyejo first born munange nga mmanyi nti nina wentegeka maama agenda kujja ewaabwe waggwa mukyalo eyo nga ntetenkanya naye katonda kyeyageze tulina ekyakukola tuliko Speedful Media tuli ne Senior Rama omumanyi ku TikTok musajja TikTok awangalira eyo Dubai jakakalabiza emirimu gye tumukyazizzaako ko tunyumyemuko olamu obutambula olamu obutambudde nina muntu nole omuntu akavidiyo akola akavidiyo nga yebuuza bulijjo amayi ayina maama video nzo waziraba zonna naziraba oli ayina akaseera kakoleramu vidiyo nga kituufu egenda kukwatako Shadia Wachagulanyi siragikola sijja kutya kumwogera linnya kati Shadia Wachagulanyi kisooka soogerangako naye sikyaliwo wange simumanyi sikolagana naye sikolangako postinga mwogerako ate yeche yagamba nti wavuma Babi okufuma Babi kuno ndooza ebintu ebyo wabiraba which of navayo nenetonda ate nenejjusa kitegeera ate nekirala SB4 mu Buganda wano olaba newe mubeera bajja nabajja wallahi mukufiirwa olina byobikkako mukufiirwa olina ebintu byoga nti nedda SB4 Rama yanziba nekagende muziikireko tetukolagana oba kanindeko kibi nnyo okulinda omuntu mu kaseera akasinga obuzibu musonga ya Babi oyo bekwasizza baje bekwasa Babi ye yali akoze eki sabigoberera bulungi anti kati bwe nabiddamu nyinza okuba kale kambiddemu Babi waliyo convention wagiraba convention kati abayogera bangi ne boogera kati nekituuka ekiseera kyaki kya Babi gwabe njogeza engeri gye netonda kale kanze kankikolenga bwe kanjogerenga bwe nakiraba bwe kyatuukawo kuba netonda dda nasobya naye kati convention bwe yatuuka fenna ekiro ekyo ze nali ku kyeyo fenna buli omu ng'ali ku masimu alaba kakati Babi ng'atuuka okwogera mu kutuuka okwogera netonda saagala kuddamu kwokya ne kale nzibu nga bwe nalaba galinga asaaga alinga speech yenti teyagitegese aseka era ne mu background walaba awo nga eriyo abamu ku ba convention abanene nga bayimuka bafuluma jantugende okitegeera so kale nandibadde nkola posting ngamba banerulala bwe tubeeranga tugenze mu bantu ngaabo okitegeera twogere nga tulina speech entegeke nga ntegeke nate ndo nempanvu yamu nempitawo wenandiko bera netonda SB4 muntu yakola postinga mukaaga awetonda ne vacation ewedde nakomawo nengendako nebusaabala anaka tubawa nagona nene kintu kimu esaawa zino tugenda kugenda kudabirirako seka kiti riri lwaserera naye baba mukomerera musajja yeetonze omusajja n'akola atya in namunonyeza nako lwakwali taliimu naye baba nayo gana bakomerera bukomerezi ate SB4 bolumbanga omuntu kati nga Bobi Wine
oba Babi yenga ye personal asobola okwogera naawe nakola nti akitadde naye bana abantu kubanga yeye nyini guwavuma osobola okumutuukirira nawe kyalibwa ekitine mune nsonyiwa bino ebiri like bakikunnyonnyola entya oba nkikubuuze ntya zibeera like soga katika mbono muvume zibeera like oba gwekugwa oba okikola ng'okimiininga no kakati waliwo stage y'obwa tiktoka bagita first stage eyo ngo oli bubi nnyo onoonya attention kitegeera stage eyo ffenna tukolerawo nnyo ensobi nti ogenda nobeera ng'okola ebintu ng'olaba tebitambula ate Uganda simanyi lwaki Uganda nizibaagala negativity kati kankubuulire kyali ku story ya Babi nagikola ssaawa emu post emu yakumakya nali na ku mulimu nenyinyuka ssaawa 2 nalika nennaaba nenneebaka ssaawa 3 waliwo yanze okusana Rama ogamba otya yali roommate wange ebiri ku internet wabirabyeko oba tonnaba nga gukoledde nzi neebase okuva ssaawa emu paka gye ssaawa 3 range ya 2 hours nagenda okuzukuka simu missed call nga kuliko missed call 10 nga buli amanyi yenna yankubidde dda neze Sweden nezewa okukebera TikTok nga kuliko message request ndoza ngo omutwalo gumu actually we nakolera gundi ya Babi nali wakati we mitwalo 8 ku mwenda ba followers nga simanyi basha abantu bagala ebintu ebyekisiru nga ban followings paka ku mitwalo 2 nga tebakyagenda ngomanyi post views zeri mu sawa 2 milioni nga ndoza 10 nogamba nkikubye nalina likes ndoza jali emitwalo 9 likes nga likes kweyongeddeko nga likes ndoza zali kamu 9 ku milioni 2 kweyo post yokka nze SB4 tulina ekintu kye tulina kino nti Nigeria olaba omuntu ne waba TikTok akola post nerabibwa milioni 5 Uganda simanyi lwaki abantu bano bavaawa bwokola ensasagge babawe mukamoli neweyambula nolabibwa post yo milioni 3 ana babayo mukamoli eyamakuta babiwa nnyo obu ndoza kale post ekyali oba wajijjayo nali sisobola nena gendo jije post yakoze milioni 10 ebere etambudde ensi yonna buli omunga agirina ku simu duweti zokka zalinga mu 10 share zalinga mitwalo 2 nga damage sirina bwenjiza nogirekayo anagijjayo kale wajjayo yaje no najijje nenga sirina bwenji controlling kuba yatambudde nate bogirekayo genda kwetunanga neri je lyetambula waliwo TikTok yetonda nga jeze kyaliyo ziti waliwo TikTok yampisamu eggaali nkumpisamu eggaali nakubira simu nga netondere kunetondera alinga post ekyaliyo kakati SB4 bwenkuvuma oba kati tugeze nga bwe nayogera ku Babi nsobola okulinnya neŋŋamba banaye edi mutwe nyambaako nfuniriyo ka appointment awo batukwate mu video nga netonda ng'omuntu oyo akyabikula essimu n'alaba video ng'omuvuma eri milioni 10 kiba kizibu so sichunyizibwa ngako nga bwe nachunyizibwa nakola ne posting ngamba nti n'omulimu guli kumpi kuggwa wallahi kyali kituufu ng'ondaba ssaawa zino ekisoka supervisor wange muna Uganda naye wankyuka regional supervisor muna Uganda area supervisor bekinti abana Uganda befuga Dubai awo company ndoza bogenda yo balaba babukwata bati so ne waliwo omuzannyo kubanga nze njukira bangamba Rama tugenda kuumuzaayo mbu waliwo obuzibu wa political propaganda obaki nti twafunyemu obuzibu tugenda kuumuzaamu era nenzija nenkaaba nenekubira enduulu nembaga bane n'omulimu guggwawo kyekigenda mu maaso tebakuwummuza nowemulendowooza ennaku zalinnya kuba nali awo nga neetooloola naye Dubai amateeka nti gakola nze natukirira HR yennyini nemugamba kampani ebya kampani birala nebiri ebyange ebya social media birala kisobola it can affect me nga nkoze post ku ensi eno oba ogambe Maktumu kabaka we Dubai musiru nnyo kati abantu bamalaya babeera batya wano n'omwenge nekikulya awo mulimu guggwawo naye kati wali Dubai n'amateeka agagifuga nti basobola okunyigamu awo naye ekintu ekituuka okumazisaawo omulimu nga kiba kinene nga kisobola n'otuuka mu kooti
so no survivinga bwentyo oliddamu nayiga what post je wakoze by the jinalabye nako ezo olenya mama fino kutakubagiza nalumwa SB4 nalumwa ku mutima nti ne full figure gwesikolagana naye nate nabadde nkoze nsibe ku mama fina nabya comment ze nagenze okuddayo ya commenting ne sa movement oya namuvumi wamuvuma naye in fact n'abantu era bakunenyamu bakunenyamu waliwo yakola video jinalaba ngamba nti sugososo okufira byali bingi wagira boba nante ebintu kati ekizibu ekibeerawo SB4 fetu ebintu bya mu kamera SB4 buli omu afiirwa maama sinze ensoose ate nze ndi wa kamera so kati nja kukwata okuziika nkuteekeyo kuba ndi wa kamera kitegeera tiktoka nja kwogera nti maama yafudde wadde sisoose kufiirwa kuba kati nalina kati nesa muvuma mama fina era nesa yogera bogezi nani mama fina nesiraba yadde nti ramolyo mule bachali nnyo mama fina mukwano gwange walabe gwaga aganta manyi akumanyira mule bachali waliwo kati fina kibwe kiti obane chali onza kati nafira ko sister wange nyini naye nina bachali bange ngoite yakubadde kasimu yadde okola ki naye nga manyi nti ye chali wange kitegeera ati muli abantu abajja ne banzikirako babeerawo naye nga bujjo simanyi nti bachali bange nnyo naye kitegeeza nti oli si chali wange so na overreacting kati abantu munaye kyebakunenyako overreacting mwawo yaba kumati mama fina muzadde manyi omuntu osobola okukola ekintu nesifaayo naye zino comments ezigenda zikoberera nabazi bakola videos endala ate nenda banga nebonoona kati simanyi oto mama fina yakitwala ati yawo mama fina era baba gyali simanyi gwe tosobola kuntwalayo naye mama fina bwaba gyali ajja kukitegeera nti okwogera bwe nti omuposi abantu banyize actually nina kusimu kuna abantu abawera n'1000 abanze ntekayo status ya WhatsApp nirabibwa abantu nga kasanvu ninomo naye abantu abankubagiza bati nisokwogera mama fina nali numiddwa omuntu akwogera kaba akwagala nnyo naye mama fina mbutuufu kuba ne full figure si mukwano gwange nnyo naye bonna tukolagana twogera tukola kine bwekityo SB4 obubaka abutegere bulungi twali ujja so obubaka abutegere bulungi samuvola samukola ki nate mama fina nti tuli ba mikwano naye mama fina siye muntu goyinza n'okuddawo ku WhatsApp ne munyumya okimanyi mama fina ine mikwano mingi nga baba mwagala balina mukolera posti okimanyi mutuukeko then bantu bangi n'abamutuuseeko yennyini ng'era bwe baba bamwagala era balina kuyita ku TikTok nga balina n'ennamba ze balina naki naye nga talina butajja kuddamu tajja kukola kati nze mumanyi nti nze nsobola okuba n'ennamba ya mama fina wano naye nga sina lwe nja mukubira twogere sina lwe nja kumusindikira ku message WhatsApp tunyumye sina nga njirina naye nga mba mwagalina mama fina munaye nafunye obuzibu etagayo kunkwatirako naye nga twogera tebandaba naye kati gwe ekyo kimanyi so kwa SB4 media tugusa ensonga tuline Senior Rama Dubai etambula etanga tuvudde ku ebyo mama mule mirembe tata yejali tekyewunyisa nze first born ate tata akaddiye bano banazala nina 358 olinayo omwana SB4 lisalongo kati nze first born era waali tata abeerawo emmanga ekibuye bwa mu kibuga tuli bamuno kati wano wetuli wano waffe entambuzaawo bigere Hollywood weri omanyiwo Hollywood nze banzalidde mu kibuye mwenkulidde byonna awo ono otya okubeera abawale kugone bagitawe batya kuki bagitawe batya podire tawo lye katwawo waliwo ababeeraawo abalinga abeeraawo abayaayo kokuyaayo ono otya nedda munaye no SB4 guba mutima gwa muntu nti nze abavubuka abamu betukuze nabo abamu nakomyewo buli omu alina engeri gyatwalamu obulamu naye ffe ekintu ekisinga obukulu bwe okulidde mumaka nga mulimu maama ne taata kubanga ffe waffe waliwo n'abawala abazadde baffe babadde nga strict nti nze omulundi gwe nasooka okusula ebweru yali 1 year after senior 6 ffe n'essaawa 2 ffe muzeeyi waffe yakukubanga okufirako kuboza essaawa 2 ffe twabeeranga ne ku beach ng'obeera ku beach
naye nga saa 12 gwe botegeka upanga bintu na kuddukaka so katosi necessarily senti buli mwana akulidde muno nefunedda eri abamu nga abazadde tafaayo mwana agenda nasulu ennaku 2 mwana tafaayo nibagenda bwe batyo Dubai yo ekututeerya kakati Dubai eno Dubai ngifunyemu nze SBF ebbanga lyonna lyondabye ndoza ne Dubai kizibu okundaba nze obulamu bwange bwonna bwakola nze mu Dubai ne sikulabanga obulamu bwange bwonna bwakola era nze mbale manyi olikata Dubai naye nti nze n'okugenda obugenzi mu kirabu kale nze obulamu bwange bwonna haso TikTok yongikola naye kola Dubai SBF abana bali Dubai awo abamala ebiseera batya abana bali Dubai awo abali obulamu kugenda ku zibichi kukola kinti nze sikola mulimu gwa sawa 12 alinze for example mulimu gwenkola gwa sawa 12 okola 12 hours kitegeera okola 12 hours off lutalo naye musajja ajja kwata sente ziwera kakuwe kati nina jengenda keyo ojja kulaba ani mikwano jange abo bwe batyo Dubai erina side 2 either okola obo bireka n'oli obulamu tosobola wallahi bigatta bibiri era teri mwana ali Dubai awo kajoni omumanyi yali kata teri mwana awo era batono nnyo nga akolera miliyoni 4 nga alina obudde obusula mu kirabu kituufu omusajja agenda kuwa miliyoni 4 nga ajja kuwa off 2 mu mwezi oluusi akuyo na hafudde bakwagala wali ku counter wakati nganze nkola ku receptionist awo ndi security awo biki omusajja akwagala awo gogo bamanyi gomanyi baddukanya kamera ezo gomanyi ukitegeera tibakwagala so nze obulamu bwange bwonna bwakola nze natandika okwasolinga nga ndi muto ate nina ebintu ebimu byendabyeko nti nze abantu abamu no binyumya nze mbaddeko mu mbeera nga taata akubuuka agenda afuuyise kateni nga yebaawula n'akubuuka bintu ebyo bibi biswaza nze natandika okukola nzijukira siniyafo nga nze ndi mu kikuuba awo nteeka busokisi ku kibookisi nga nteeka sokisi ku kibookisi nze gye nasookera okukola ddala yali mukyala bamuyita Mama Duusu era naye yanjagala nnyo kubanga nze nategeererawo nti Rama oli munaku mubeera katwe oli munaku toli planned kid kati kwerwanako bwe twerwaneko ojja kubanga bana bavubuka bendaba wano akulidde mu katwe era ali mu katwe awo kati wambuziza nti Dubai teri mu sente zaga nti olya zze nakyankalanya n'avuga BMW ne Dubai bw'oba ogikutte bulungi n'okkakkana n'okola mulimu ebintu ebimu by'osolovinga nti ojja kuba tokyapangisa obu business olina ntoli bubi wande Kampala yes nenga seri eri yosigala opangisa Dubai ba investor amalayo emyaka 10 nga ina ne company na kinenga talina we yagula kate wali wana Uganda bwango so kufunayo abana bamwatenga bobosobola okugatta okukola ne personal business abana bamu bakola kago abamu baleta bannabo wana ebweru bakola ne babakubako nolaba omwana nga awatali lama nawe otwala abantu ebweru bulungi nnyo okola visa bulungi nnyo adai kishingosese ati mwamanyira baya SB ndoza tompulirangako muvuyo gwonna ku TikTok mu bintu bya visa kati ne ku katsi ali atya yi katsi oyo katsi si mukwano gwange sikolagana naye 12 katsi ye muntu yakagwene Dubai awo yampisangamu eggaali yampisizaamu nnyo wale kwata isamu ate katsi alimu n'obutaagaliza mutima omubi nti katsi bo bamanyi nti Dubai yaffe kitali ku balista timo katsi yamanyi sijja kumwogerera bingi naye visa wise nze katsi muwa abantu private de batamanyi ntikogera kalina omutima omubi ne katsi kubanze nina n'omwana gwe namuwa essimu yange katsi tagimanyi namukubira awo namugamba amazima ngenda kuteerayo visa kati kiri bwe kiti ayogera
era kasi tojja muwulirako mivuyo gya visa kuba ku layini ya visa omulambulukufu era nze muwera ddala emirimu kuba nze era ngenzikola nemwe weetaaga help ya munno ng'alina poto tugeze eshaluja zekola nnyo ku Dubai kati ojja kwetaaga kati singa boy waabwe balina poto eshaluja ene Dubai nga biganye bakurejectingidde abantu nga 10 mu wiki emu n'oga kati so inayo ku layini eshaluja n'abateeka bonna ne bayitawo ne Dubai nga yakaloba nnyo visa kati bazimmira ddala kakati ssaawa zino Dubai kigambo rejected ne boteekayo visa 10 ssaawa zino bajja kuzzaako 2 ate batera kuzza visa z'abantu nga bagenda kati gwe bakuwa nga badde ajja alina history okgenda kati Dubai wetuuse economy egumye nnyo kitegeera kyetaaga nnyo kati egumye nnyo nti kati Dubai babadde beeguya nnyo naye kati ogenda ku interview ne musimba layini 10 ate nga interview yabayinginiya kitegeera kati Dubai okuva kati mu myaka 2 Dubai egenda kubeera esaba ne bank statement by the way ne myaka 2 mingi myaka 2 mingi Dubai egenda kubeera ino kutuma ku embassy okola interview obutawera myaka 2 na ulidde mbate abawala basinga okumma ennyo kandi bebasula ku nguudo abawala bebasula ku nguudo be bali mu mivuyo gyonna be bakola era kati omuwala okufuna visa yeesuneko overstay kakadde kalamba abavubuka bali mu overstay bajja kugamba abavubuka emitwalo 2 abawala emitwalo 8 nti abawala bano balina n'obuzibu nti emirimu gyabwe omuvubuka ajja kujja ku visit embeera bwetabuka agende mu gundi mu construction cleaning n'abawala bano emirimu giri limited mu buli ngeri bajja kgenda mu overstay asange ku kikubo bali ku bikubo bakola abababeezaawo otokuyitirayo ndeka baniyasi mpitawo ne bandaba senior man ne bakusikasika ngamba tugenjale okulumya ekiraawo oli bubi ndopitira nembalaba naye nze no kati olaba SB4 nze muntu bwe mbandi wakwegatta na mukyala netaaga obudde ate abasajja bangi abakulanga nze obudde batya kati sijja kulimba nayitayo era nenfunayo kwatako mbuga nze sirimba nayitayo nenfunayo kugenda era sina kye nakola buli ogeze mukunyumya bunyumya anedda kati kankubuulire SB4 pressure ebeera wali abaana b'obuwala akoma okuseka naawe ngomaze omuteeka ssente mu ngalo abaana bolaba ku kkubo ekyo wagenda mu kigundi sagala kyogera bakita batya erinnya erinnya ebyeri osimanyanga ekigundi ekyo gye wagenda kiziniro gye wagenda nedda abo gye bali ate kati kale kanjogere olulimi olwange abasinga babeera mu buyembe mbuyembe abo bangu ne kati eri abo okukuba kati fe twabeeranga wala nnyo mu kyalo eri Rasalkai mu bomanyiyo kati fe twavangayo nga ate be tobimanyi ebyo bimanyiddwa bali muno nti amanyi ekizimba kati gwe tomanyi ng'olina kulaba of course abo bayimiridde bwe abo basigenda ku setaaga namba setaaga mbamanyi nti wafuna wotero n'ogiwaayawo 15 oba nazo SB4 ogende Dubai nga bakusasula emitwalo 8 ng'olina n'emitwalo 3 kati waliwo bana ba express 30 dirham 20 10 akati bwe bakutwalayo mu kigundi ekyo kyenjo kyo kyoyogedde kati bakutwalayo naye nze sisoboleera watuukayo kyali kiti nze bwe ntuuka ku mukyala yenna noyogera ekigambo n'ekiwulira amatu nti nawe yanguwa feeling zifa kuba nteberezaamu ate kakati bali abaana bayaaye badi nze sina kyentya talina kyajjamu ate okugira something tosobola bwemba tolina kyosobola ajja kusigala mu kaleega ke agirako bugizi bwati oba kati feeling awo ogenda kuzijjawa kujjako kati bano abaana abavubuka abannayuganda bagenda ng'atamidde abanigeria alina byataddeyo akubiddwa awo express nze SB4 sisobola kigambo express nze muntu agenda okujja tufune hotel nabeko tutule ku buliri tulye tunyumyemu ate nkugaye tufulume tufune emmotoka tugendeko wano tudde ku buliri awo nze nanga nzikakkanye tukole kye tulina okukola nze yanguwa ekitegeeza Dubai bwe lama teweegatta no negatta
badde nyonya kiboko negatta naye ate era obulamu bwa Dubai mu layini eyo era buzibu nti osobola okumalako n'omwezi ng'okikoze omulundi gumu kati nze nina girlfriend Dubai naye obulwa n'obudde eyofu of course mu meeting ne mubako kyemukola naye obulwa n'obudde naye era n'okuba ku kyokola mu bed space ndaba toba gumu kati Dubai yakyuka esibifu bana Uganda balina ne room eza hotel tobiraba hotel room for rent bazirina baza beyira kusaba ekikumi emitwalo 10 olunaku SB4 etali nti buli lunaku nkugambye omwezi oyinza okugenda emirundi ng'ebiri ufuna emitwalo 8 jjako transport kati abekinane bye batasobola kati nze sikyakolera kinana nibudde kati Dubai ngena myaka 5 kati nze sikyakolera ezo sente oba myaka 5 kali nemba sifuna sente nyinyi naye bakola emiti noga nti kati ku myaka 5 wendi basic salary inakuba wa busatu naye kakati mwenga ba TikToker kimanya abana ofunayo nabo obwerere nti akakoza SB4 kino nkikubulira sewanye nze siri musajja mulungi kiriawo nenze nayagalwa abantu bakwagala abana abo bwala bakwagala nze SB4 nayagalwa ndiko omukisa nze nayagalwa nti nze nina abakazi abakulu akubira nagam ngenda kusasula hotel ngenda kuwezi kuleta iza Karim anti Karim je muita Uber ngenda kuwezi kunone zikuleta ati no kuwa sente nkoyo ne ku sente no rumba ogeze kukola naye ekyo sijja kukyogera onoga netunda bali nedda bali rudda wabo bali mu Dubai abana bangi mu Dubai abaluddemu abana bwala balina sente document eri abana bakolera ebiyumba bye bafolera nga bakolera milioni 6 ngagamba lanka samute mwako 10 kati lama anti kati bojja mu limelight abantu abamu kiri nti kankole kisoboka ndiyemu ku SB4 batutya anedda ku example eri omwana w'obuwala agati kankole kisoboka ndiyemu ku SB4 tomanya ayinza okunjagala nankuuma olw'erinnya era abaana bakikoze bikingi nnyo ku baserebu kangende nkole kisoboka lama ono ngire naye bwe nafuna obudde tomanya ajja kuntegera tugende baserebu mwe baliira abaana nate fenga batutya ze gwe nkutya kutya kati fe tulina obuzibu ntovanga nakulaga mukyala wo mu public tokubangako mpera kati SB4 lina Saalongo mulamba oli Saalongo kati fe tukyali oba kati oba nkugambe ntya waliwo omuntu yirempa nangamba nti mutungaliro doteka mu visa tiketi SB4 abaana babikola nemugamba kati nkubulire kino nkubulire soka nkoye 15 zireke waka ezadiramu abana bazina ezo sente namugamba avako tomanyira kati SB4 kimanyi nti abana mu Dubai awo mikwano jjo aba bali mulayi mulayi tibesowa kwogera manya okimanyi babadde olwa abakazi aba bawala be datinga bangi nga bali okulwa ngomukazi yasasula wasula omukazi yaleta ekyokulya bazadde omwana omukazi yalabirira omwana nga bo baliwo kwetoloola bwetoloozi bino ebintu SB4 biri mu media SB4 sobola okuva ku byokola ebbali n'otunulira kamera kisoboka tosobola ofunayo ne kamera za kubezaawo ne kusasulira nnyumba ne kuwa mafuta nerabirira abaana nerabirira omukazi oyina byokola nga gwe era bwolaba omuntu nga yali ekitegeera waliwo abaana ba Dubai ababeeranga bazina waliwo abaana abo bakikwasaganya baana kyaba bogamba waliwo Banksani waliwo Bwegemani waliwo muzinyi wa fazina buno buzimu Ali Banksy abana bakikola bati oyo nno omwana akola just type wa content we nandi oyo omwana akola era ezo video zolaba bakoze abazikuttemu either after duty omanya eri abaana kati ndozo ba Ali Banks akola ku airport abaana bonna bakola ku airport bakola ennaku 3 ne bawumula 3 bakola nya ne bawumula nya balina obudde obuzibu buli ku airport nti bafuna sente entono wali kinebuuza endo nti content we naye manti kiba kizibu gyokwa kasanti bawana bwebato abakola kusireyinga bakikumba aba abasinga bamanyi baba bakola batono nnyo abatakola
naye abaana abamu bakola abasinga bakola kati ogenda kutegeera otya nti oli kirina wa airport akola Monday Tuesday Wednesday Thursday tugeze ne Friday kati ennaku awo Saturday Sunday oba ne Monday ne bazimuwa ajja kusiba ku Marina yeetege bagende ku Jumeera akwateyo ka video ajeddeera akwateyo awo ng'ali ku Banias Union kati overtime kati gwe kyemanyi ne bo shooting emirundi ebiri mu wiki osigaza presence yo mu media tojja kwatayo otemekema mu kiripo ogire so tekyetaaga nnyo kubeera ate awo ku kamera n'okera 12 n'ozibya kiro buli lunaku abasinga bakola buno obulongo bukolerawa abaliwa era obeera ne Albanks obulongo bubiri obuwala obulongo bannema okutegeera bwaliyo kati aba basinga tebandaba nako ati naye era oba omanya mbamanya naye ate naye dda okubuuza Kim nabaddeko naye Kim ki waliwo Kim Nana ki Kim wa Venom Club ati kalinze ate kirabinga kiti Venom eyo manyiyo gundi Ram andi akati Ram kyali wa Ram Kim ali awo muddugavu era mubuuza kimanya abumanyi obuwala obwo buli awo bubiri bambala bifaanagana mbumanyi eyabutumbula n'ennyo gundi onaani ono gwe bagamba nti simanya musoga simanya mugundi amanya nga manyi naye ngeerabira oye nange nkaddiwa nnyo obwawo obuwala obwo naye babukola ki Rama yasinga okubatumbula nnyo naye bamuyita Rama ono atambula nga yaliakolanyokondetiwe ng'akola bw'ati yabutumbula nnyo abo bonna abaana bali mu bufumbo tebabalimba abo bonna abaana bali mu bufumbo tokisaze busazi Katonda wange abaana ababuwala osangayo omu oba babiri abo bonna abaana babawasa dda oyinza n'okwesanga nga abaana babadde bafumba ba Boogeyman bombi babiri aba okyasaganeddakola entalo Katonda bonna nga bali mu bufumbo eze mutumiddeko mwagala nnyo obwana naye balungi wala balungi Dubai tekyalina vibe Dubai egenze efa egenze series nedda babaddemu emijiji gino emijiji egigenze gibadde nga gigira Dubai bano Kajoni bani Dubai ono muvubuka omumpi naye ali mukwano gwange abaana bagenze bewamba ne basirika Dubai evuddemu kati Dubai awo yalina media nga ffe media Dubai tukyekolera netubeera mu mawulire ku time yeyo olidde oba tolidde Makirini abaana bonna era Makirini ojja kujjayo mulabe ku live amalaye abaana bonna balinga abaggwamu amaanyi vibe yakendeera twalina media yafaawo nga twassociatinga bayinga erina vibe so TikTok eno yo ogitambuza otya gwe nga gwe kuba TikTok erina ebintu bibiri either ekusitula either ekusuula esobola okukuwa erinnya oba okwonoonera erinnya bangi abalaba senior lama nga gabawe bavumi ba ku TikTok ate mulimu abanyumirwa ku content wo gwe kutambulidde etya kati nze TikTok eno mu ntandikwa nali ngikola nga boolaba kintu kya by the way ndi ku mulimu sina byakola era nagikoleranga nnyo mu uniform naye kati nze ebbanga kati nzije ojjo progressinga over time progressinga naye era nze nsekerera omuntu alina nekyayogerera TikTok TikTok oyo yokka esobola okubeezaawo nze SB4 nine business wise nze SB4 sawa zino ne bwe ngamba nti ndekeddawo okukola emirimu gyonna gyenkola emirala fine nyinza obuteyongerako nti oba TikTok oguzeeko bizimbe ki naye abaana bangi bali ku TikTok nga osobola okufunawo renti ofuna kati nkuwe example ya mukwano gwange Kikeni nze nali ne Kikeni oyo gwolaba twabeerako ffenna nga mumanyi nti tetumanyi na kitunaalya lanki ani omulala gwe nyinza okuwa example bangi obamanyi TikTok esasula bulungi nnyo like it anti TikTok oli ajja kuga nti tesasula SB4 sawa zino bonkubira n'ojja no nti rama jangu tukole interview tufune sponsor tuwe yakakadde nkuwe yakakadde TikTok tesasudde sawa zino oli bwankubira n'angamba rama njagala ababoda abavuga piki wati waliwo abantu waliwo njagala abaana Uganda 10 abavuga piki delivery mu Dubai ngenda kuba visa ne ticket nejese bampeyo milioni emwemu nojja nogamba abaana nti njagala milioni emu kitundu nofuna ka 5 isente zo ziba zivuddewa ka TikTok esasulira ddala abantu wakibabuuliza wawano yaba amanyi nti ogenda kukola video ya TikTok ye ekusindikira sente anti kati TikTok
yo yakiraba nga tejja kisobola nti YouTube goli YouTube omanya amanyi goyino tekamu ku YouTube ku TikTok okimanyi nti muto wange ali mu P7 account ye nagikebedde eggulo TikTok ye kye kiddo kyangu tojja kutunuza mu kamera ogambe banange nze fake family muto wange ayagala nnyo fake family fake family nkwagala nnyo era banayinze e video yefune likes 10k ka TikTok ebegenda ku affordinga to okusasula ebintu ebyo byonna sate YouTube ye inengeri gye kisettinga mu nebante ejja ku affordinga okusasula ka TikTok oli ava ku macha na avuma post ekiro nebera ne milioni 8 kituufu kati ojja kugenda mu kooti abaga nti mwangamba bwe nfuna views milioni 8 mujja kumpa emitwalo nkaaga egya Uganda giriwa TikTok tesobola nti yazimba ekintu kyabwe n'ekitegeera nti views likes nyangu za kufuna TikTok content w'okuvuma yali mungi nnyo bantu batrendinga nnyo olw'okuvuma bwekugwe content kigwa okurefalinga kati nze n'okusinzira incident ya Babi wenagira Babi kubanga olaba TikTok stage zino ze tusooka oba oyagala nnyo bakumanye ate kirizagana mu Uganda abantu batambuza nnyo ebyo ekyo fulanga ne ba TikTok abapya bakoleddewo nnyawo ensobi ayagala jje avume SB4 kati audience yo ne ya SB4 ejja kulaba video eyo ajje nga ayitirawo naye buli muntu yenna agenda ku TikTok n'osalawo gende mu content w'okuvuma ajja kutambuza era erinnya ojja kulifuna but at an expense abamu bali mu komero balabe abamu bafiiriddwa obulamu abamu biba shatalingidde ddala nagwa n'atadda nakudda ali mu komero tekyali amwogerako yavaayo eddi Madubala yavaayo video gadi gwe video gyogamba gyateekayo nga ali awazina n'engato si gyogamba waliwo video nga azinaawo n'engato nga yeetoolaga manvuddeyo Madubala akyali mu kkomera naye nga kuki kuvuma TikTok so nga twagala okuwumbawumba omwana omuto ayagala okujoyininga TikTok oba omuntu omukulu mwamagezi ki omuntu yenna kati TikTok omuntu yenna yagala okujoyininga TikTok nga weegomba kati ng'ojja kulaba lamanga weegomba chicken weegomba shira weegomba ani abo mbairako example kuba bakola content gwenkola w'olugambo ekisooka soko tegere kikyosobola okukola best kati SB4 kyasobola kugenda ku TikTok n'okola miming wa Zaira baby ne bakuwa like ya deneji mbonzine zine kitegeera uyo yazina ono muzinyi no nankala tegeera wogwa sasi asingo bwaga azina nyama zina kati nze mu kusooka nali nkola nnyimba nena mara banga dene abo baba tebajja gogokirezaako ne baba kulaba ne bakufuna yakala banno ate eri abagize nga bakola lugambo na mawulire ne bigaana nagezaako nagakankwate ka microphone nkole mu kalakasa media n'atambula n'afuna ne ssente okitegeera so TikTok bintu byakugezesa soko zino kyensobola okukola ngezeeko ku mawulire abantu bajja ffe gwe totuwa mawulire ngezeeko ku kuzina gwe totuwa mawulire tutuzinira influencer kiki ndi content creation nga bamiki nkola content kati nga sozo banange sozo alinga yagenda nakola direct mu cinematography nti kati ojja kuba sozo tokyalina gwayinza kuwa sente amulangira ogenda mulimba ki bako milioni 5 so zuula nateka bozibwa ebintu batekamu time nyingi nene kati banagala tebaga kintu kya kuteka mutema kati wala kati fenge yaffe tujja kujja kamera etirawo nenda ove wano ogenda ate by editing mwana atudeka editing ovaawo baganga bya time nti so nga tujikoze leero yezo kugenda yencho bokwose enchanga muchaji kwira baga TikTok bya mangu kudown era content yo mwangu content wa TikTok okwetunuza mu self camera noyogira ya singo obwangu ne kati nze ntegera hard work ali mu ebyo ebintu kati nga sozo bomulaba ndabe motuka 8 10 zitawo balinga ba shootinga film so kitegeza bagenda ogenda shootinga skits tani ziri different because sozo siye muntu agenda okushootinga ngabo tushootize wanafune clips 10 nedda bwakola ne nange enchajja kola ne Hadija Kigozi luli ina kola na Bad Black luli nani
so content omuwa abagagga ne bwe weezuula n'otegeera kati tugeze bano Bashira Gashumba nti bw'aba ayagala okukola content alina kulinnya n'agenda ku onomo ejja kugamba okuyingira oluggi lwaffe okukola content $10 booking atu okukolera content mulumuza you need to have a booking okitegeera so kola kyosobodde wezuula abantu bakwaga gezesa bingi bwoba osobola ng'osobola okuteeka content ng'ozina at the same time ng'okola olugambo at the same time ng'omaiminga ennyimba okola challenge kola abantu bo bakulaga so order yoddi kati nze mbadde njagala kusooka kuwummula sinafuna specific period of time fe kampani yaffe eri open andi oliwo okugamba nti kampani open ogenda okuddayo nga baagabadde omulimu fe kampani yaffe eri open nti nze ne bwe nasemba okudda namalamu n'emyezi 4 n'ogusangayo ogusangayo fe kampani yaffe if you are communicating mucommunicatinga mwogera ate balina buzibu baffe kampani yaffe abakozi bangi baliwo n'abatudde kati gwe bakweguyako ki eri abalala abamalako ogundiza location zaffe eri abali mu ruumu ebyo bye balina okufunira okitegeera so anze kinalekya nti nsobola okubeera nga tebakweguya no kampani zisinga ziri open nze Dubai sikyasobola kukolera kampani ezo za miswanda za pressure fe kampani yaffe ogiraba osobola okubeera mu Dubai omwo n'olwaza omuntu n'ogenda wiiki nnamba n'okomawo fe kampani yaffe erimu emirembe nti osobola kampani yaffe eri kampani nyingi nnyo eziri kati Transguard tosobola kubula nnaku 2 n'osangawo omulimu Transguard yo tosobola n'olunaku olumu bakuwa warning letter ate ne bakusaba sick leave ne bakugamba nti tuula ne supervisor motoka tutwale ku ddwaliro gye walwalidde yagikuwadde twogere naye okulaga nti kiri toyina kuva ku mulimu neffe kampani eyaffe eri very open kuba twakyazanga ba tiktoka nawayita ennaku nga 2 SB4 wankyazaako kati sirina ate omulimu gwaggwawo nti byafa byagaana mwana kati ngenda kukolera ki ng'ate naye akaabirira ggwe so tetwagala lero ove wano ate nze nange kati ndaba SB4 n'obudde bwennyini obw'okunkozesa nze ndaba ng'obuweddeyo sikyalina kyamaanyi kyennoonya kati gwe mbadde nkolerera asanyuke afudde nze sirina mwana n'abalina abaana naba tebakakaalukana nnyo nze nkyali kibbebi ndi kiwere ndi kito nsaaga naye nja kufuna nina omukyala nti oli mu Uganda zaalayo funa omwana abaana ba tiktok bangi wano mu Uganda bulajaga nti mpayo ka video ngamba ayagala okuzaala gye tuzaale bane bwe oli eyo ng'oyagala okuzaala gye ntuzaale SB pampadde katumireko kabada tumireko bankubiddeko bayizayo n'olunaku lw'okwosa ejjo naye saakutte omutegedde mwogere so abaana abalaba Uganda mulimu ba Uganda abaana ba tiktok bana batandika obutambuzi kati kasa nkukyaziza bayatandika mpako namba yalama mpako namba yalama mpako namba kabagala ku challenge bawe namba bajje tuzaale banga litambudde nkuze nenga golirwedde waliwo kuba mu dduka atakwata katamasimu gange yamulokinga nedda kati SB4 omuntu gwe mbadde nkolerera bwabanga naye agenze kati sikyalina nnyo kyensika muguwa sikyalina nnyo kyenfa nze mbadde njagala nnyo maama wange mbadde njagala nnyo maama era bannange bagamba nti taata aluma abantu bagamba nti taata aluma taata aluma era of course aluma naye obulumi bwa maama bulalamu era atannafiirwa maama muwe buli kyosobola kuba maama olunaku nzijukira bambikira maama ne baŋŋamba kampani ate wooli ate bosi tubadde twakamukuwa replacement ate ki nze byo byonna nzijukira nali mpuliranga ebirooto nze nali ndogootana na kimu bannange okukolera ku kyeyo okufiirwa kukutamya ekyeyo tosobola kulinnyawo bbaasi omuntu afudde kweganze natuukanga kitegeera maama bakubikira maama aluma bulumi bwa maama bunene era ne kati nzize kuguma wano naye nga ate kati ffe tubadde n'ekyejo nti tetufiirwangako nasinganye n'ekitange omulala taata wange omulala nanga kati okuze
kati okuze ffe tetufiirwangako okufiirwa okulabya mbalala nze kati nga we ndi tiktok nze mbika Muhammad Segirinyi afudde okitegeera nti okufiirwa okulaba mu balala kitegeera ane kati kusabire ogume kama yawatera yatwala ayita tagera kibi kama agera kirungi kimanyi mama gye yagenze kama mulamuze ekisa sonyiwe ebyamusobako ze muzukulu wa Kabajja ndowooza Senior Rama omuwulidde balama nno bangi ku TikTok kimanyi ekyo naye nze Senior Rama erinnya libula Senior Rama Senior Rama gwe tubadde naye olunaku olwaleero katutumiddeko abali mu Dubai omwo mwenna n'abakozi mwe bali kukola n'abalimu nga bakyanoonya mirimu abakyeyiiya topowa kubanga maani ku kyekisinga akasente ngokekowaleredde n'omukalya kasinga nekalo bakwadde obuwe bakwa miliyoni embuno obudde zile kwa saa 10 ngeweddewo ate bana economy ya Uganda kati nagirabe kiralamu masereze nakono na buchanga nagize Uganda ojiwulidde tosobola kujja emitwalo 10 no from gate yawo nejidda tosobola kujja emitwalo 10 alafu twavira wa SBF mabega ngemitwalo 10 gwe musala gwo omuntu omwezi mulamba nga kuli okutambula kwe ngabo bamuwa 10 ebirala yamanyi kati yalibwa kwa emitwalo 5 batalina kyakoledde ozwala ku papazi novayo nga ogeze na 5 novayo na 17 awo okira mboti gaziweddewo ngoddaka ganda wange alesi bifo kutereka sente olina kusigala mu nyumba kubuliri katuwa magezi gwenga kwewamba era obanga oli muvanga manyi nti guno mwezi ngenda kugulayo nga tempio ba TV wewambe mu nyumba semu zijjeko kuba mwana simanyi lwaki nze simanyi banze nina problem ndi ofuna akasente nti ntwala 5 bakakadde esimu mukwano gwo nga omaze emyezi nga 3 tomuwuliza kuya nti nina ekizibu kya mitwalo 10 oba oli awo bamukubira temu process enjawulo zigira bana oli watuli wano ogenda okola omaze banga ngokupepereza oli akubira oli wankolebeko sweet nogamba okulya sente kulya bwana so kada nakwewamba nesimu nojijjako paka otokiriza ekyo bibiri lwakyo nti guno mwezi ninakozesa emitwalo 3 ye budget yange bweggwawo kanzire mu nyumba tekisoboka sente sanga mutuna ganga kati omaze emyaka 3 okozeewo ki nga tolina tewali banange sente egenda sente nzibu era wakati before we respect abaana era nze mpanyo respect kati abaana bakikoledde muno ba TikTok kati nga bano benda bavuga Range Rover ki nizera nene da era ne baba question wali wakwa Range Rover yobere naye kubwerere ne baba bazipanga ebayiye naye anda wana nzate kali nze ne level kati kwe natuka SBF omuntu okubanga kati fe tulabye kati fe tupadeko ne musenene nze kati mboka ne bovuga motoka kinze okubanga ntengula omutima ngokubyewo kizimbe nti kicho ne si kizimbe niboteka olumu 2 niboteka olumu 3 nakati bine ebye motoka emivyo giri ku motoka SB4 ninga zoba zivuza abana ana bazivuze kimanyi nawo ogenda kugulayo embi kali jenzi jidde mwa kwanto girabye si eriwa togirabye nagire seri mmanga yenna sokedde emotoka kye kintu mu Uganda ekyangu kaninza kuva bwe nakomyewo nakulira katwawo makindi teri bondi yena yategedde nti nkomye kubanga nze mama wange yazikiddwa kibuye yonna nera bwe banda byawo nga bankubagiza bikibikibi byonna ngeri yona abawuliwiringi okumpe emmotoka mbawe sente oluvanyuma ennaku zino zonna mbadde vuga Subaru UA nanyino talina kubiza tanansaba na sente nje motoka ziri emakindi wano nti aline subi nti Ramona ajja kutetenkanya ampe deposit wa 10 tutetenkanya kwetolole emyaka 2 emmotoka tebaziguleze zebbeyi kalize ne Subaru nakagivuga kati ndoza wiki emu je ntambulira amra kwanti enywa amafuta kikyaginemesezza ebimotoka binywa emitwale 2 nzo kuva wali wange ndejje otekamu 2 nontekamu nanti waliwo nga sigenda tamba wakaniza Subaru jenvugo kuva wali wange ndejje okujja wane kibuye okulaba ku taata bwe mba nataddemu 2 ntuka giwoninga ngatenywa
leka nawe SB4 sakoleke nekati ndodo fe Dubai etononye nti omutwalo gumba kwa lita 5 oteka mu kyebiri Dubai full tanka y'emmotoka yo ya mitwalo 9 yo Dubai yo nenga mba wana Uganda ondoka mu kyabi kyebiri kyebiri SB4 nga sente nene kadi ebiri oyiteka mu motoka yano manyi ekola ekola ki leka nawe ekigeze emmoka 10 Uganda ataddemu kali 10 otekamu akabina kakola kokwe kati nojivuga boti ngakata tukazikidde nga gukulaga gukyayagala amafuta bana emmotoka nze nali nvuga paso ebiseera byange ebyemabega era kati paso esobola ekonomi kale emmotoka ngene kuwesa ekitiibwa nakina naye bwoba ng'oli wakwetooloola nnyo obayo ne kapasoko era simanyi nja kufutandika nja kola yonangala TikTok live bakufeera kapaso moka yogire bakufeera kapaso enesikaye ku mikolo just before tumuyise atuuse bane emmotoka oba otuuse nugi njitwale wabba mukaka yagidde mu kwa bulungi jibike tundubaali era bayiza we mwenna nena bafani bangi bafani kola gundi kola campaign nti SB4 twagala pasa abantu abakwagala ensi yonna gye funeyo kapaso tebaba milioni zingaabiri pozi ngoguze mpya paso ziri mu milioni 15 musondere mfuneyo kapaso kati paso eri appreciative ndi nebotekamu emitwalo ebiri akalimi kabalayo obuti bubiri busatu okakasa wallahi billanga katonda ndaba paso otekamu emitwalo 5 negende maya nedda negenda mu kibuga negende endejje neyetoola muno n'ogikoowa size ku paso bana mikwano gyange awo omutwalo w'ettaano nera wandi erejja kako watekalina maanyi tekalinnya tekadduka omanya naye notekamu emitwalo 10 n'ogenda ekitegeeza bw'ofuna sawa zino appointment nga ogenda maya emmotoka ye budget ya $10 million lisooka neridde ebbali kuba ku safe side maya kale ate kati singa 10 shows zawala twazesonyiwamu bannaayi ffe twakolanga shows zeewala naye twalinaga n'abagagga watutekamu akasi naye simanyi oba kyekyabanyiiza bagagga tebanyiga zero wagabanga omu yanvuma waliwo omukulu omu yakuba nnyo live ku Facebook okwo nakuba kati ennaku zino bayaddawa ng'ajja batenga SB4 mbeka ya government SB4 I know microphone ziriko obutwa kanena omugabo wange yalinga eyo bweru omukyalo yamanyi okumpayo nga mpaye 5 mafuta wiki na ngokola shows nokola nga njagala nnyo nagenda okulaba ambulokins wanchuka mene nebuuza kiki ate abantu bali too serious tebamanyi propaganda nefune ennamba endala nasobezzaaki gwe nkutya bayo tugambye fetisha yagambye tugambye oli woti ne woti nengamba kale samuza ate kati SB4 mufuna abagagga ababagalira kati mbadde nirabidde n'okwerabira Jackie O sagana kwogera sente kuba yali anganye nokuŋŋanyiza okutuuka no mu Uganda Jackie O era kibane kiba kyabulya zamanya ne simu ebaza nze nali nkyakaaba bwe nti amaziga nga milioni 2 zatuuse dda ku simu kubanga natuuka ne binsobera ngomanyi nti nagenda ogenda ku ticketing office nga express zonna ziri mu 3 2 9 mmeka esente zo ntono ku nze n'ekizibu kikutuukako esente ffe kati kizibu nnyo SB4 kubeerawo ng'olinawo milioni 10 ziriawo tezirina kyakukola kazibe 5 esende ezo beero zejjako ng'ozisindika zikola kizibu kikwatira mu mbeera ng'olinawo milioni ng'emu naye Jackie O ne Mami Fat abantu babiri Jackie O banenze natuuka nenkaba mulimu abantu abafa Jackie O nakubirako nagumya motadde ssente private nze mulimu abantu abane mubeere n'abagagga nga ddala mugagga alina omutima gw'ekisa gw'ekizadde so ate abantu abo tebasangika nze Jackie O yabinkolera ndyawo Jackie ono yansupportingidde ddala mu kufiirwa kuno Mami Fati naye yampaayo era naye bane mwebaza nnyo Mami Fati omumanyi Mami Fati omumanyi mukwano gwo oli maama wange
Gwe mubuuza Mami Fati erinnya nani alikuwa? Gwe walimuwa. Omumanyi Mami Fati. Oyo Mami Fati maama wange nno ddala. Oyo nalicha kati mu bantu wano Uganda bannayuganda balina olukusa abanga nti SB fotokola kino nestakikola. Mami Fati. Mama Fina. Mami Fati. Kati nga naba family mu bafina abamu. Naye abo bo. Mulimu omuntu watu. Singa sala ntekayo program nga kukyazizza. Mami Fati nankwesunga program yo jijeyo. Sitana mubuza nti obacho bachi. Ojijayo. Ate ngo bamutuufu bomuntu akuyambako yaba muzaddewo. Mulimu abantu ngabo bafuka bazadde bafuka baganda bafuka buli kimu. Asobola okulengerera wala nanga nti mutabani. Nze kati Jackie O banange Jackie Osina Mami Fati. Nze nali ku office nga nkyaka banaliawo nga kakadde katuusi. Ku sport omuntu akuyambako ogenda okulaba mu kizibu mulidde miliyoni 5 kizibu ekicho. So ntumiddeko nange omugagga wange Mama Fina nkutumiddeko mami wange. Ntwalake wa Mama Fina SB fonjo bireko na. Tunafuna appointment nange. Mala mukama naye kiri bwe kitina Jangu kwogera naye. Ntwalake Mama Fina mwagadde nnyo ebbanga ne Mama Fina mumanyi sigatanga na kombozi ne tutula ne tunyumya nchogera naye era ku internet namusanko ne ku airport ye Dubai bali basibyewo nga amataba gayise buli wamu. Nga ekiro yaliwo ne full figure era full figure yandaba nampita nali mu Dubai nga bajja kwolo lunaku waliwo ne hamu ku kisaawe ne minister olunaku lwe nasibako ne Mama Fina yani amala n'agenda naga bono gye Uganda nonyako no program nana agirabye bwana agiraba bwana basobodde SB ayo lama mundeetere nterako nze nabatampadde yadde n'ekikumi Mama Fina mwagala nnyo kumubuuzaako tugenda kikwasagana. Okay, kwesi before media tugusa ensonga tutekamu ka sente bannaffe abaziwa and Sons bali ako ku Mukwana Arcade. Tutambudde nabe banga ddene era tubeebaza okubeera nga tutambudde naffe babaziwa and Sons bo ba beddings. Omwana bannaffe abakeke private tracking company nabo tutambula nabo boyambako ku trackinga ebibbe ku trackinga uzo bano mwagalwa naye nga tomwesiga nga akulimbalimba ensonga z'amataka bazikuyambako babasiba keke private tracking company mbona bannaffe abasente butto era nalonga kutumiddako nnyo nga bo bakola ku nsonga ez'emirimu fumbo bisirani bizinensi naye nga bakola ku ba diaspora bokka sente butto beekwate tojja kubeera nga ate wejjusa nze muzukulu wa Kabajja Mukama bankumire mbere bulungi mweraba. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Mama Fina akwira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fina. Mama Fina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku lwa Sunday. Mama Fina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook oyo mufere si Mama Fina. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure.